Political updates. Koinange stayed at Kenyatta's hospital bed in Mombasa, hoping to grab power after Kenyatta's demise. However, a day Kenyatta died, Koinange had gone home to change clothes. By the time news of Kenyatta's death hit the nation, we had taken over as a successor with the backing of the Kenyan Army commander. Although we appointed Uhuru Kenyatta as his successor, the Kikuyus suffered much under Moi's 24-year rule. Okay. Kakati bino buli ensi efaanagana n'eginebwayo nti omukulembeze bw'akula kati buno obuvubuka bubadde bwekozeemu gurupu yaabwo butiisabuka paka lwembu bye nembwerawo nembutembesa ennyonyi ekyo kiwedde kati olwo olutalo luwedde whether you pay me or not. I've defeated you on two fronts. One, the business is no more. Nobody will reorganize this business again in our hospitals. Why? The doctors are fled. Yeah. Our doctors are in Cuba. There is a doctor in Brazil. Others fled. The only courageous ones are two, Wawuya and Weyomba, who are moving on Wednesday with the chairman. Because the chairman's voice is everywhere. Okay. Others are hiding. The chairman and the minister in bad trouble, big trouble. Why? Their voices are everywhere. And this man, Amulani, who was arrested, can testify against them. Everybody has known, including the president, that there was somebody who was harboring president's ambitions. Okay. By the time they fought to me, it was a fellowship. The fellowship disintegrated. It became a project. At one time, the president called them and advised them, why don't you turn your fellowship into a think tank? They couldn't, because that was different. They could not start a think tank. This was deliberately done to prepare somebody to power to succeed Museveni. So, until also they disagreed now. This one is isolated now. They say he's uncontrollable. He's arrogant like Mirundi. Chobalaba, nti bombanga mugenda okufumbisa abaana bammwe. Tokkirizanga muwala kugamba nti bamutwale banaakola embaga. Ate bwamusanga nga tasoboka. Kakati bano banne fellowship bagikutulamu nefuuka project naye nze mbayambye nyamu happy Uganda is supporting me. However much these people try to suffocate me, because I know they are looking for recorded tapes, which will haunt them the rest of their lives. They will be haunted like the Nazis. Kubati bisobola kuvaayo bagenda mugundi mu YouTube ne baliyako $1,000,000 koti order negana ne baleketa akawala kagalewo programu zange nezibalema babakuba ne babatta ne baagala tukusuffocate mu kibalemi am alive kakati eyo batte ewedde. We have lost, I have also lost. Namu muluzize. Ate bayinza obidda mukati kakati nona ina president's ambition izize. Even the president aware, I know, has been reprimanded on a number of occasions to stop the president's ambition. Ekyo kiwedde nange mbakubye nange ne munkuba ekyo ndimazeewo dulo bali kuteesa dulo. Ngatuva ku nsonga y'obusinga bwa Luzulu. Ensonga inakuba nti ekwatibwe. Gavumenti inakuba nti ekwata ensonga. No. Nga gavumenti ne waliwo akazanyaako okuba nti omuntu abantu batalaba crossinga. You don't know the history of Luzulu. When I look at Mumbere shares a lot of similarities or traits like His Excellency President Kagame. Yes. Why? Unlike other kingdoms that attribute their revival to Museveni, the Rwenzururu kingdom does not have, Mumbere does not have this. Because the Rwenzururu fought for many years. They fought to break away from Tolo. Olukulwata lwa Tolo bagambanga nti abakonjo bawunya ebyennyanja. So they fought to get away from Tolo. I think created a district for them. Okay. The Bakonzo, previous Rwenzururu movement, they have a day where they celebrate their independence from Tolo. They work as Jews
every Mutoro, every Mukonjo pays in money. Ba financing ngolutalo lwabo. Okay. Kakati gundi najja obote kye yakola natta gundi oyo muvuka gundi bali mumizere mbaka wafe wa DP Muhindo bamutangane bamuta on the eve. A DP candidate was killed on the eve of the elections. Okay. Bamusula mu park in Porokumanizitamulia. So the following day people woke up to find that the DP man was likely to win had died. Ne balonda Kiyonga. De bakonjo tubayita bakuzanyi. Era tebalonda Obote. Era balonda Kiyonga. Era balonda Kiyonga. The other man yali ase force Kiyonga to free. Iba mwitanga ne bazira. Bazira na Obote namu wa minister wa information. Minister of State for Information. N'abawa district n'abawa oba n'oyo mumbere namu wa bus. Bani ko sitting buli kidirwa. Obote naloza nti abakoze iki. Abamaliriza. Wapi? Okay. You see, when for us Ubaganda, when your woman goes after a disagreement, we call it Okunova. You must understand the reason why. Bwaba tagenda kudda ajja kutambuza. Gomesi gyoleta asimako mudalizo ogumanyi. Yes. Ngateriko ngatto. Ate awo wankubira nti onkutte n'omusajja naswala nnyo. Tupangise wala. Ngalandi road ababanje emyezi 6. Obusobozi bw'obulina. Kakati bw'omunoonya nga bakuga nti yagenze basenga wegindi koza ali mu disa akulaba. Kati yafuna hedde omusajja bakubireyo obukubizi n'ovaayo. There are people botuli abakonjo n'Abaganda they are like the same. More demand. When they ask for a feet, you give them a foot, they demand a meter. When you give them a meter, they demand a mile. When you give them a mile, it comes a time where you are entangled. Okay. Mulala. They give you an endless demand. Mumbere bamwana ogenda okusoma ebweru ebyamaje n'agenda. Yes, it could be they are not looking for kingdom. Okay. Yes. Okay. Ensonga eno sholiko eyinza okuba yali lufuzi. Gwe tulaba n'Abaganda kiki kyatabakoledde. Kakati bwe bayogera Kabaka n'agenda e Germany yakomyewo bukedde neekuba. Kabaka yasanyudde abantu mu misinde. Kati Museveni kakati yabawa ssente ogenda omujjanjaba bamwebazizza. Bamwebazizza. Maye gaakuba ate bisibirala akuba bisibirala. Kakati balina demand ze bamwagalamu. Ne Obote nabo bwe baali. Obote baba until the Obote got fed. Waliwo omwana akaaba ne bamuwa ebbeeri ne bamunaasa ne bamusekita ku faalu ngalemedde kukuka ekitaka kisembayo faalu omuntu what do you need tukukoledde ki kiga tukoledde nze in my case you cannot be intransigent nabafunye omuntu nebaga nti kumwe mu tradition yange mutu mbikiriza muli baloko then nagende wafe nimba kulimira tusobola kutula mu meeting emu kwebyo byonna bimwanko talk to this gundi mwogere n'ono want to settle with him kubanga mbu batwale gundi tapes ebyoma bya yes you must surrender the machines. What are we buying? We know we can even isolate him by buying those who work with him. Banga si abikola is only fed by Museveni. Bakati bibali meteo. Niyenze toka nti nabera influence jet. I give opportunity. Why do you want to see me? What if you had succeeded in switching off my programs? What if you had succeeded by killing me when you hired the service? What if you had succeeded by targeting my wife? I would be looking after Gundi yalifu the painful days. Singani nabagundi. What if my son was killed in Batalinga? Namu mubirimu akubuntu mutegere you are dealing with a human being. Kakati nkugamba njatumalize ensonga ya ekintu kyonna bwekityo bwe kibeera nti the people of Kasese it is up to the people of Kasese to sit down and understand what is possible, what can be realized.
nti kakati ngoyo omukazi oyo Besigye yamugoba. Winnie Kiza was sensible kuba yali avudde ku LC wano najja ku gundi mu district council n'akola ki and acquired ki popularity Besigye n'amugoba. Okimanyi gwe nti abantu be Kasese Semwogere yagende Kasese okubayo laale bamulemesa okusula mu 96 yes lwaki bamulemesa okusula nabagamba nti according to my evidence I have kubanga ddamu lyatannakomawo okumbuulira oba buli fake oba tebuli fake nembagamba nti bw'osoma ekitabo kyange The Rise of Terrorism in Uganda nabagambye eki ti lwe baakuba essomero ly'e Kasese mugende mukebere mu history oba tewaliyo meeting y'aba division commanders nga gundi amaze okuvaayo onani Lieutenant General Angina enkya ne bakuba Kasese was put on katebe why Angina bwe yava Tanzania okusoma be batandika la PETSO nga balina ekirama nga bama musajja w'amaanyi ate is married to Kirama's sister bano nabo bantu RP abakuba nnyo TESO kakati ye Museveni musonyi otherwise gundi kazini yali akiraba bulala. That's why this man has been facing trouble. Bamumanyi omulala yabatte nnyo yabakuba ennyo bamuyita Major Kiyengo ye yasirika teyadda mu magye ali wabwe Gomba yeebase. He refused to surrender to the rebels in Luwero. Eyatta Katabalwa yali kapiteni Namiti Obote gwe yeeyambisa twambuusi nga bavudde mu nsiko bazze muwanga agenze Germany ate siza ne bakirunda kife Jinja abalaze nti mujje mu Uganda tuteseze mu Uganda mu in charge kozi Namiti n'Obote bali close. Kapiteni Namiti yali adumbira Simba era in Simba NRA suffered huge casualties as it entered Mbalala barracks. Kakati oyo ye bamukwata ne bamuvunaana Namiti bamukwata n'amuvunaana. Forgiveness kwegita yakuzanya si nyangu kakati nga bano benwanyera baba abaana nogandi nzira mu government nabo you die toddayo genda okola ebibyo. So we must have the people of Kasese like the people of Buganda must understand what is realistic kisobola okubanga tufuna tufuna ne baba kuba balala nti Mumbere yali badde yakiriza olubiri balukole but I'm telling you Mumbere is like His Excellency President Kagame in my opinion. I may be having a wrong opinion. Who liberated the other nti mumwalowooza nti Abanyarwanda mumu Abanyarwanda basooka kununula mu bwekiri. So it is a question who liberated the other. This is the problem between Uganda and Rwanda. Yes. Who liberated the other? This is the problem between Eritrea, Afeki, and the Eritrea Zenau. Zenau. Kati ono bakola n'amagye gazze. Kubanga yasooka kujjawo gundi border restriction nachi. But even like in Rwanda and Uganda, the Ethiopians, the Zenauis, fought with the Afekis. Bonna baali bayeekera nga bano baagala kwekutulako ne bagamba bwe tulwanira wamu nga mwe tubakkiriza Eritrea nga yeekutulako. Eritrea was annexed by Ethiopia kubanga Ethiopia ya benefiting mu colonialism. What happened when they became states? Who liberated the other? Border bagigadde beeyambisanga currency emu. Who liberated the other? Look what the Jews and the American government. Yes, the Jews and the American government. Although the American government gives the Israelis much money, but the Israeli leaders can disagree on principle with the American leaders. Nti ono Clinton bwe yayagala okubanyigiriza bateese n'abapalansi ne bamukola ki? Bamuleetera omukazi. Nasafaringa ne Zentamali njatumaze n'ensonga nakadde katugwa njatumaze n'ensonga okuba nti President Museveni yataddeko Tanzania ku bugenyi yali n'omukulu president waayo Samia Hassan Suluhu era nga boogera ku nsonga z'okubaza pipeline ne kuba nti amafuta abiki bagenda ku project nazikolebwa era mu bigambo binyini yavudde n'alaga nti no project egenda kubayamba nnyo Tanzania kubanga obunene obusinga bugenda kuba omulimu munene gwe kukolebwa mu Tanzania era n'agamba takiinaako obuzibu kubanga eri Baganda be bangi gwali gukyali gutyo n'abanga
yagudde w'essomero liri manyage Museveni National Primary School lya buhumbi 5 beddu kuliko dining library biki byonna ku ebiri kuliko kizi 11 naye bwe tutuddawo ne waffe Uganda manifesto ya president w'eggwanga yatugamba securing future kisobola kuba yatuzimbira buli parish essomero ddambi lya gavumenti tetunagalabako azimbi masomero e Tanzania waliwo ge yazimba e Rwanda manene gali gakwoleka ganafasi zonna ez'enjawulo budda wale waffe e Uganda PPE yaffe obulaba amasomero gaffe agamba yagenda kubanga gulwana okugulwawo ekyo kankubuulire that's what I was explaining nti nabagamba nti muliko okutwala abantu erwakitula bavayo banyiize nembaga nti oba tekyamukubya obwakabaka 1 muteesa kujja kumugirangawo mikeeka abaganda ekyokubiri obote yatunulya Buganda nga bwetakubwe tujja kufuna Uganda Uganda 2 the highly developed one and the low developed one nakuba abaganda nabonenera ebyabwe n'abakoterasi abantu abali mu buyinza bwe bagenda eri balaba bajana anga nti batubye nnyo bwekiri instead of inspiring them they end up n'omutima mubi nga banakuwadde. That's what I told these people kwanza mwerisiketeeka bwogana nkyogera mu good faith kati nkubuuza nti President Museveni alina faamu erwakitula alina faamu egomba yakola ne faamu yo bamulaga n'akacupa bagenda ogirambula nnaku ezongezise abakozi abava eno erwakitula lwaki tebagenda bagenda bakolako eri. The reason is either supervision, either the workers there, either abali eri bali committed. Kakati this explains why the Tanzanian people used the Museveni's money. Museveni did not buy bricks, he did not buy iron sheets, but the Tanzanians being non-corrupt, this is what they have. You guys like the Rwakitula farm exposes people in Gomba. Exposes people in who are manning the Kapeka farm. Is that why President Tanzanians did Museveni send there a company to construct? No. Museveni I think he provided the funds. Yes. It tells you how Tanzanians conduct themselves. Kyali kimwali badde muyigamu bagala ensi yaabwe sente bazikusanga ezibazizi. Yes. Nti mmwe mukompeyalinge lwakuba tebamanyi kuwanukula. Let us see. Teri project Museveni yataddemu billion zisuka 10 nga tewali nyingi nnyo. Yakwata Sembegu ya namuwa siko ya maroze ettaka 2 namuwa billion 6 alunde embuzi enjeru ziriwa walugo eryo essomero lyerimu eryawa eri Tanzania mu COVID bagenda Teso mu Soroti Simanyi Hospital ne basanga ebyuma ebyomulembe ennyo nga babiggalira. Give them to the Tanzanians. This is a problem. Is a problem. Tanzania, in fact, we would have Tanzanians who constructed that school cheaply to come and take over construction of our schools. Company yakoze mujiwe. Yakoze Tanzania. Yakoze Tanzania. Yes. Kubanga chemba gambira. The role of ADF in our domestic affairs, apart from having their base in Congo. Akati kamba bole. Nakugamba ku Sunday, the man who interrogated Segirinya in Masaka was recently sacked as Segirinya's case progressed. What does it mean? Musango mufu. Mufu. Why? Ukoti wa segundi ajamubuza. What happens to people who do good things? They are promoted. Yes. Were you promoted? No. They found that you were liar. Niyenga omusajja yamugobye bamujje rukungiri omupolisi yazogobono. Does ADF land can ADF influence police transfers? No. Of all people abali Masaka abawunye ekivundu ababbi ono yemubye nnyo yayagadde okuyamba omukazi gwe babyeko essimu ye bajemodize. It tells you the people of Bijambia who are fighting tooth and nail to get Segirinya out. Omusajja bwabukedde obukafiri bubadde basegerinya mulwadde. Segerinya
Segerenye aliko kikuba mukono Segerenye akola kikakati wakuba alidde ku mmere kati muyiwo okubanga busirika buli lwembukuba lwensoma ekyobusiru nembukuba kati nabufuula textbook wankuba mawulire mbundi mulalu gagano nabufuula textbook how can a newspaper become a textbook? This is a textbook. A newspaper cannot become a textbook. This is a newspaper that has become a textbook and it is not bilingual. Bilingual kati mulimu n'Olungereza. Kati ate lugenda kugwira ddala. Kuba badde ku sensationalism leo ko yalemeddemu. Kati oyinza ate kuba looko ng'ate abaana bagenda ddusoma. Tubakubireko mu ngalo abaabukedde. Kunkuba Baba hiring a music and I want my money Kulubya and Mr. Kabusenga. I was looking for you. Kumalasani ya kabaka yokuza amaka nkulabeko nadde nkwagala nkulabeko ndabe wenkuwere ebbaluwa embutongole ekubanja milioni zange 10 ze mwanfuula omulambo ne munkuba so kagalire nkubulire tudo kushuya yesomeri anti nkubulidde tikati mu Yesu ya Segerenye kitegedde nakugamba nti omusango gw'okkuba ekkanisa bagenda kuguddamu but the demolition was done under court order and the court by relief is Kirunda court by relief basaze over musibe mamutate ko omusango gwa mada why tajja kujja mu court preemptive arrest ono mwana kirabo bagasumba gwe babaddemu namubasuuziza omusaya mwana yasoma emyaka 5 emakerere nagenda nakola gundi siganti evidence impya kakati tuwaga nikitewe musiru. Do you believe a lawyer can accept to give you money? Because giving you money means that we are guilty. Where have you learned this practice of selling your dead people? Nzi umugundi umugenzi kaki yampite we ngabule nakuntono nangamba dole mitwalo gine 5 ogiraba wali waji kuwereza nti yakuba omwana uba mujjanjabe nagamba kakiji sigaze kamalo gende waffe je nagenda ndabo banzikirizibwa kwata sente ezo kaki yagenda okudde nkoma wenke era lwa 5 akulokutana nasiba gomba kulomukaga nezi yanga mvudde ku program nangamba ziweze dole mitwalo 10 nemuganti ezo sizikwata kubanganyi nayo yina yesa Uganda nampa obukaddo yampa ya butano emitwalo 10 najirekawo za kikolimu. Did you butter my son to compensate me? What if you strongly believe, gocha, amasiro, gocha. President agenda kulambula amasiro. Bamukanyugira amayinja. Abana 10 bafiirayo. Museveni yagokeza. The following day, they went to him. Twagala million bisatu byamu. Sobanyi mumuli. The man you suspect to have killed your daughter. Why do you go there for funeral to pay you for funeral service? Nivambalo masuti gabe bamusaswala amakanzu gabe. Ne bagenda n'abawa billions manyinya za amasiro tegagwanga nakugo. So our people are not principled. Mzitamale. You must be anti-nkubulidde. Tichikutegeeza. Does can ADF influence police reshuffles? No. A man was transferred from Rukungiri where this man quarreled with him because the man we interrogated Segirinya has a law degree. Bamutulako nomutulako ena ndi degree y'amateeka kakati ono bamujje Rukungiri era bwe bakola mu Masaka ti Masaka since ebijambia nakugamba ti abebijambia be basooka okukwata babatwala mu court nga tebali ku mpingu ne escapinga mu court tomusange Kayenje abasajja banamasaka abakedde mu kooti Masaka okulaba abatemi b'ebijambia balabye Katemba atali musasulire abasajja bwe babadde basomera omusango bafuumuse mu kooti ne badduka olwo ababadde babakuuma ne bakuba amasasi mu bbanga naye bali tebayimiridde ne beesogga ekibira kiri luddawo Masaka tomusange Kayinja where is the police? The whole thing was planned nga kitatta omutwalira ku njegere mukoti maaso abatemi b'ebijambia babatwala babasibye. It would require the presence of the RDC head of security when they are taking the bijambia. Was he there? Kakati RDC mukwano kankatereka nono omulala are they aware nti omusajja interrogating Segirinya ku bijambia was sacked to keep the case? Is that ADF working in government? If ADF can influence the transfer, as I said, in my case, baba the million chikumbanzit. In Nacho case, that billion said.
ini gundi oyo Katumba millions of dollar bill. Does the ADF have this money? Who has this money? Must be a very powerful person. Nzenga ADF no nyako. Nzenga tumaliriza. Gwenno labira ddala ku Mutungo County kirabo nga atudde n'abasajja. Amukalancho. Kalaja yatera alina simu nagikwata. Kubanga mu recording zange mwali. Nga Alpha Hazran yatera. He has a practice of hiring people, 2 people, ekitegeeza abatta bulijjo. Atta abantu bulijjo. Without evidence. Tuleme kubeeranga mu bya kinyata oba mu Uganda mulimu mbuyiko inange ategeerwe. Museveni bamutegeeze mbuyiko inange mu ggwanga lye mulimu mbuyiko inange atta banne. Nabagamba nti Muteesa olubereberye maama we Muganzirwazi yatta abalangira 24 n'alekawo Nuhu naye yali agenda musula Muteesa n'azanya nani. Abakazi abasinga obungi mu maka baloga abaana babajja baabwe ababe baseke ate kasaba basigala babiri omwatta munne. Once the battle is reduced to tuka ekazu akazu kava ku Adamu nti kasita ku nsi kwaliko Adamu mukazi we ne gundi Kaini na Abel. Kaini yatta Abel because he was not facing any threat. In Rwanda, once the Hutus left, once the Tutsis left, a battle ensued between the Hutus. They started looking at themselves depending on the regions where they are coming from. When I was visiting Habyarimana, they used to say that Habyarimana was a Mukiga. Bagamanga Habyarimana Mukiga. Olubasigadde bameka? Basigadde babiri. The Kikuyus fought themselves. Abe Nyeri Nabe Kiyambu, Kinyata Java. Do you know what happened is 1985? They actually is a pharaoh into 2. Abe Kitugumu, Nabe Guru. The moment an enemy goes, that's why, in my opinion, government would do finance even in Nubu. What the ayo? Anti Omanyi. Omulabe bw'abeerawo. Muyina ebintu byemwekisiza nti if we had a strong party nga tulina strong party nga Kigonga China disciplinary committee ye such this woman yes yali badde takola bino is bitter and because of her character yali independent nanta bamenye okwekolera sente ze abalaba bwami emirimu but they are bitter. A human being is a human being. Nti singa kakati batya tibane tujja kuswala bane tujja kukola ki singa bino tebibeerayo but this is open anger whether you want it or not. This is open anger. You have made this woman suffer for a long time. Nagenda ne muganda tajja kulondesa tajja kukola ki yabakola ki. What has this single woman? That's why you turn people into gundi kati mbalabi nga kada kasimanya abaddamu bakubye ebifaananyi bya Kadaka ngamba ddamu ki print mine no banoonya ki. These are her enemies. Why kankubuulire let me tell you they are provoking Kadaka to deny ntayagala. Yes bakuba ebifaananyi byegove ayigino tukita contempt card. What if I want? If I want, yes, if I want. Mubikolenza amanyi propaganda. I will tell you, yes, I want. Yes, ani kugambye. Nti baagala Kadaka abeere categorical. Kati bajja genda bakuba n'ebirala. Oli sampling the would be. Sampling bantu ki bayagala to eliminate nga mbuyiko inange before. Era list ya fulumenti waliwo abanene abatya okwenga nga President Museveni kuliko Okitiibwa Rugunda Kadaka ali bamutaddeko nti abatitizi bagala bali baveeyo. No, yes. If you ask me, I want. Okay. You can only deny something positive if it's HIV positive. If somebody asks you, you resemble Museveni. Yes. Africans, maybe we are related. Africans will resemble each other. I only deny Kony. Asking me, do you want to be president? Yes, I want to be president. Ask the second question. What crime have I committed? Nothing. Kakati somebody is doing this. Why? Kadaka is quiet.
was humiliated in Africa. Who has this money to print this? Who owns these bloggers? Who owns these bloggers? Kati toyaba nga bagenda bagamba anywa omwenga akola ki ne keeki yennyini eyababatize mu bate yange eya birthday yabadde mu foomu ya cupa ya Nile. And I received a crate of beer from Nile distributors because I told them, I will market this because this is a beer that you drink and increases your listening capacity.